Ekitiwa cha Buganda cha Banda na mpetu chikumenga. Musizi wa bifananyi naye ntunuulira nnyo ebigenda maaso mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Munajjukira nti bingi ku byafaayo byaffe byasaanawo oba byabbibwa. N'olwekyo emizizo egidda kusangibwa nga tegirina byakutunuulira okumanya biki ebyaliwo. Ebifaananyi by'ensinga nga bwe munaabiraba biragira ddala biki ebigenda mu maaso mu bulamu bwaffe nga bwe tutambuza. Ndi musanyufu nti abamu obalina ku bifaananyi byange weebali wano nabo Oweekitiibwa Maria Kiwanuka ndi mukwabo. Oweekitiibwa Nansolo Nnaalinnya Nabatoka ye mukwabo. Oweekitiibwa James Kyazze abamu ku balina ku byafaayo bye nasiiga emabegako. N'olwekyo nkoowoola era nkubiriza naddala Abannayuganda buli lwe tuba nga ffe bannannyini b'ebisiiga ebikwata ku ffe tuba tuterese ebyafaayo byaffe mu ffe ffennyini. Naye buli lwe tuleka abaviibwe ne babitwala tuba tusaanyizaawo ebyafaayo byaffe ate tuba tukotogedde emijiji egirijja mu maaso. N'olwekyo ebisiige byonna nga biraba bitundibwa era nansaba embayoze buli omu ali mu kyatwala. Tetulina bifubo ebiti wani waffe nawuliranga ekifo kimu kyalina ne mukala abaana okukitala baakigala tekyaliwokitawulirako yokka naye ekifo nga kino ekikuŋŋaanya ebya obulambuzi bwa Buganda okuba nga tekiri mu kifo abalambuzi n'abantu aba bulijjo bayinza okukoleseza ebintu byabwe ebitone byabwe ekiyita visual arts waliwo ekibulawo. Nolwekyo njagala okwebaza nnyingi nnyo Nnaalinnya Nabatoka olwekiro waliwo okusoka ekirowoozo ekitekebwa mu nkola. Omuntu abeera ewala gy'abeera n'afuna ekirowoozo ekyo n'ajja n'akitusoona n'akiteekawo nakyo kubeereko omugatiza abantu. Njagala okwebaza ennyo bannaffe bonna abayambye abakwatiddeko Nnaalinnya okutambuza ekintu kino. Kusooka kibadde kizibu nnyo obutayamba obutakwatako Nnaalinnya. Omuntu yajjanga ne peyinti n'asiiga ennyininnyini ekifo okukinyiriza n'akoola omuddo ffenna twakyewonyanga bwewomu era kyali kizibu okutagira omulimu ogwabadde gumpeereddwa gwabadde gwakwanjula omugenyi omukulu Nnaalinnya Dorothy Nansolo. Nnaalinnya oyo ye muwala omukulu owa Ssekabaka Sir Edward Frederick Walugembe Muteesa ow'okubiri. Nnaalinnya akulira Bannaalinnya bonna abava mu Ssekabaka Sir Edward Muteesa ow'okubiri. Kisebo tusanyuse nnyo okulaba. Nnaalinnya oyo Nansolo mukyala munyufu alina diguri ye ate no honors okuva mu yunivasity ye Nairobi gye yasoma ebikwata ku management administration
ati nakoma wano wano nafuna diploma from management institute financial management bulungi Jinja Road ati era nafunirako ne ka certificate akebyobuwandiisi secretarial services knowledge madimadimba kati nkyala muifu newankati mu biseera ebyo abaali bakijja nnyo obuganda baaliwo ate nga bali mu buyinza tekyabalobera kumusikayo n'omuyingiza mu gavumenti ya Uganda yaweza kumala emyaka 37 minisitule z'enjawulo department z'enjawulo n'agendako n'ebweru mu embasi ya Washington embasi ya Uganda era olaba nti ne bamutu bamutekamu obwesige fenafena tumutekamu obwesige nze yemukuba n'alinnya besinga okujjukira ekyakimanyi tumuteganyateganya nnyo emirundi egiwera tumakyenjagala okubaako kyokumanya ku luli olwo olulanya nolwekyo tweyanziza nnyo n'alinnya kubanta osobodde okubeera naffe bw'oyogera naye yetwalanga omulimi w'amaanyi nolwekyo mukyala mulimi naye ate mukulima ebyagira n'abeera omwagazi nnyo owebifa owebawalaati mbeebaza nnyo okusobola okujja olwaleero nga bwe muwulidde ekirowoozo kino kyali kyane naye nga okumala emyaka emingi ennyo njagala nnyo okufuna ekifo kino e Buganda as you have heard many maybe those who understand Uganda I've had this dream for many years so olwekyo ndi musanyufu nnyo nti wafunibwawo akakisa nga waliwo akazimbe kenyinza okuba okujja ku minisita ndiddama minisita nensaba minisita okukabba nanzikiriza mpola mpola naye oluvannyuma nakkiriza so what I'm saying is that as I've had this dream for many years and I didn't know where I could have it done certainly could not be in my garden. So I found out that Minister of Culture had this place here for something else and I begged for a small room where we could do it. And I'm very grateful that it was accepted. Okubagambako nti naffe tulina ekifo kyemuyinza okwolesa ebyammwe kintu kya mugaso nnyo abaana baffe okukula nawo ka kazukulu kali interested nnyo mubifaanani jeni ye idea gyennina this is the idea I have for the young people the young Ugandans who can yes they can show their talent and they have space mwebale nnyo sijja kwogera bingi I won't speak much but thank you very much for being here it's such great encouragement mwebale nnyo jana ate nkukakasa nti ba artists bannabitone tuli mabegawo nga tebannatutaagulataagula kutuwambako byaffe butikkiro n'embuga yaayo yali etuukira ddala eno n'okukkirira wonna wanziika zaali 10 kaakati bwe bassa butikkiro mu mateeka 93 gavumenti yali ekolerawo okunoonyereza ebya siriimu wano ne mu nnyumba yennyini eri butikkiro era be baazimbawo ebizimbe bino era byobiraba tebiri nnyo mu bbala lya butikkiro eri kaakati neejazikawo aba Buganda Heritage and Tourism Board awo nno neewunyisa omwana w'embuga ate weyeebaza minisita nga nze ntudde wano naye twagala okwebaza n'alinnya Lubuga olw'okusobozesa abalina ebitone eby'okusiiga ebifaananyi okubaako bwe babyoleseza omuganda agamba nti atunda ayolesa yamasaawo amangu oyinza okuba n'ekintu naye nga bano tebalinawe bakirabira banakijjawa
guno kuba mukisa gwanja bulunze okufuna ebifaananyi bya taga nwaga banakyala wuwe era sebo mu nyumba ebifaananyi byomu ebiri abantu bampita wa kitalo mala kubanyunyula nti siize nabisiiga n'ebifaananyi ebya mukodomi wange Nyanzi anti embogo mujuulira nabyo mbirina kale neewunyizaawo kitiibwa nuwa wamala Nyanzi bwagambye nti nno ntasanyiza amagezi nali sigalina okusiiga ebifaananyi oteeka okubanga amagezi gakwesera kubanga olaba ekintu fe abalala tulina amaaso abiri tukoma ku ebyo bye tulaba ebyokungulu kyetaagisa omuntu alina amagezi amangi okulaba ebirala ebiri emabega wekyo kyetulaba n'akitusiigira awo n'abeera nga ataatuzibudde amaaso n'olwekyo abasizi b'ebifaananyi b'amagezi mangi simanyi kigambo kituufu ekya artist omusizi w'ebifaananyi kubanga waliwo ba artist tugamba abayimbi abazinyi nga bali basempeke nabo ba artists naye abaganda art ng'ono gwe muliko baamumanya okubajja wano kwaliwo okwadda nnyo okukomaga omukyala atugambye nti ye byakola abijja mu mbugu okubumba babumbanga n'okuzimba amayumba simanyi wa maali musobye ekitabo kyakolokagwa empisa z'abaganda n'akunyonyola bwe baazimbanga embiri abawunda betulina abatendeke nga Jonathan Nsubuga abawunda architect baaliwo wano mu Buganda ngaera bakozesa amagezi mayitirivu musaana ne musoma byeyawandika ngeri gye baazimanga embiri za Kabaka oba ebisaakaate by'abaami n'olwekyo emirimu gino egy'obuyiiya gyaliwo naye ndowooza engeri gye twali tetunasoma kuyiga kusoma na kuwandiika oba oli awo yeyinza okulowoozesa omuntu nti bano ab'ebyo bye baabituleetera naye byaliwo kyamukisa mulungi bwe tufuna ekifo ebiyinza okwolesezebwa nti n'abantu kubanga muno mulimu abantu bangi nnyo ndowooza nammwe mwali mutambuddeko ku nguudo z'omu Kampala n'olaba omwana ng'alina ebintu by'asiiga n'akwewuunyisa ebitone eby'engeri ng'eyo okusobola okutuganyula ffenna tulina okubiwagira era ndowooza we basobola okubyoleseza y'emu ku ngeri y'okuwagira bannabitone ebyo tusaana n'okweggyamu ebintu bye tuyita nti bino by'abazungu okuva edda lyonna abantu bonna baabangako ebintu ebipya bye bayiga nga n'abazungu tebannaba kujja wabangawo ebintu bye bayiga abantu kirowoozebwa nti okuweesa abaganda baakuyigira bunyolo ekyokulabiramu oli yali ayinza okugamba nti sijja kukola byakuweesa kubanga ebyo si byabaganda naye ng'ate mu buweesi bwe twajjanga amafumu ne tufufugaza abatwetoolodde ne tufuna enkumbi ne tulima ne tufuna obwambe ne tufuna obusaale n'ebintu ebirala bingi ate nabo abamawanga amalala awulidde taaga nawagabanga agamba nti bajjanga mu buganda babeeko kyebafunayo agambye waabangawo eddembe n'ebintu ebirala bingi n'okuvuba kwamanyibwa nnyo mu Buganda olw'amumayanja amangi agali mu Buganda n'abalala bajjanga okuyiga ebikwata ku nnyanja wano mu Buganda baamawanga amalala mangi na n'abazungu tetumanyi nti mu nsi gye bali n'olwekyo okugamba nti ebyokusiiga ebifaananyi by'abazungu eyo ndowooza si ntuufu kubanga amawanga gayigaŋŋana kugannaaga ebintu bingi kasita kibeera nti kirimu omugaso bw'otunuulira ekitabo kya taaga nawagaba ekyebika by'abaganda olabira ddala nti ekyo kyakuyiga ali asiiza ebifaananyi naye kwayeenywiririza mu bika ate weeyambisa ekitabo kye n'oyongera okubiyiga awo no twejjemu ekyo nti ebifaananyi by'abazungu naffe tubyagale n'ekifaananyi ekirungi bw'okiraba naawe okiraba nti ddala kirungi naye era waliwo amaaso gaffe tegeenkana kye ŋŋamba kye kino
nti doctor kayona ito kuba ya gande time ni ufungo mula sikia kitu kwaka tembi fana ni walu wabu kwetu ya gara lomu la chata ya gara na yenga manya nti walu wabu kaso kwetu funamu kai tuweyombe lukubi la narinya na wabu kwetu narinya tukwa aniliza nyowano elatu kwebaza okunjo tuko lero mkolo kuno mkulu okutongoza oba ejole sezo diye bifana nji ili hatu umidu wabu umu tulibasa nyufunyo na delanti chize uu nakuruno uruwa matiki la mimi yaka kiweza sato mungu mkabaka kutemi kala mungu mkanga norecho abada midida ejole sezo lino tujabu banga tuwa lundula banga uli asatu mungu umu ngatuba le miyaka jaka baka namwe ngatufunule ngiri je mula bidde mwechi awon no twali ngiri je mune kweka kubanga asatu mulu mu July mwena mmanyi okukulu bolu nako saba sana kabaka awangali sibo kati kilo bwana le kusikiliza kwa bila kuweza hanikile ndako kuweza Nasamusenyo kubera wano okusobola okujja emikolo gwa Uganda wange essaawa erinda kiddwa nebasanyu nebalizadda ati sibo owekitiibwa Katikkiro n'omukyala n'abeeri bonna owekitiibwa Dr. Anthony Wamala Sabasajja Kabaka's Minister of Culture, Palaces and Defence. Nari Nyaluga, Dr. Agnes Nabaluga, the initiator and patron of this beautiful space of Bumu Art Gallery. All other dignitaries and art lovers who have done us the honor of joining us this evening. Our four celebrated artists who have exposed us to some of their great works not yet. Mr. Ismail Katilibga, Stella Nashtenge, OHT Iwa, Nuwa Maranyanzi, and Rotarian Taga Iwaga. We've heard so much about you also. I've heard a lot about you through my daughter, Faith Nawa. So I'm happy to meet you. Ladies and gentlemen, I greet you all. It's a real pleasure and privilege for me to have been invited as the guest of honor at this grand and indeed historical occasion. As we launch Bumu Art Gallery on this 31st day of July. Although the patron and our host, Nari Nyaluga, is my beloved younger sister, I don't take it for granted the honor she has bestowed on me on this occasion. Same time, I'm tempted to believe that this choice of this particular date for the inauguration of the gallery has not been totally fortunate. In any case, it has added honor, it has added color and vibe to the 31st commemoration of our Kabaka's coronation and to the restoration of the kingdom. For that, I am very grateful. And I do thank the organizers for having put this event on this particular day. As for the gallery itself, the idea was long overdue. But what is important is that it has finally come. The gallery offers a unique,
dignified and easily accessible space for the exposition, admiration, and eventually acquisition of the valuable works of art produced by our artists, our home artists. This is a win-win feature for the visual art lovers. Indeed, the existence of such a gallery contributes to the enrichment, celebration, popularization, and sustainability of our culture, as it encourages our gifted artists by providing them with the much needed space, audience, and market. In the above connection, I wish to thank all those who have supported and facilitated the creation of Umu Art Gallery. Ladies and gentlemen, I wish you a good evening and wish Umu Art Gallery all the success that it deserves. Muzikirize insabe omugenyi wa funku agulewo ati galade nsabidi ikiyo okugamba ati yo